Musomesa. Owange. Nsanyusa okukulaba. Gojja weegeya. Munnange mbadde nvaako ku ssomero. Essebo. Era nga ndi ku nsonga za mwana ono. Eh. Omwana ono bansumbuye oba nazaalira bwereere. Taata Kikaaba. Eh? Obonyebonye n'abaana. Obonyebonye. Wasooka n'otuleetera Kikaaba. N'ababonyabonya. Kati ate wuuno oleese omulala. Ndowooza owa Nansikombi anaaba n'amagezi. Ndowooza. Naye era naye biganye. Eh. Kaakati baŋŋambye okuva lwe namuleeta yasigala mu bibiina. Mukama Katonda, tolaba lipooti ze? Lipooti nziraba, ate naakola ntya nze atali musomesa? Kati engeri gyekiri bwe kityo, mbadde nsaba bankenderezeeko ku school fees. Ate atya muzaddi? Ye ate era nsigale nga nsasula kyekimu ne bali abakulembera. Owange ebbanga lyasembye mu kibiina limumala okunkendeereza ku bisale, nensasula kitono okusinziira ku nsoma ye.